Kale, mwebale nyoku wanga mtu gobeleda, agange nze waso Emmanuel Mumutia. Mwebale kusinze James Wangari, ya tuli ku Ugandan Lifestyle as usual. Eno breaking news, ya Kafulu Makati, mwendaba na Uganda, mwebade so eager, okumanya chichi exactly, chidi ku Kabaka wa Buganda, Sabasajja, Ronald, Kabaka Mwenda Mutebi. Munange, abantu bangi bade balindiridde okusaba, era bade baagala nnyo okuwulira ku Katikkiro wa Buganda, Charles Peter Mayiga. Kubanga ono directly gwe tumanyi nti yali concerned ku bulamu bwa Kabaka, anti ye second in command. Bwatyo asobodde okubanga avaayo, asinzidde wali Mmengo, n'ayogera obulwadde obuluma Kabaka. Okusinziira ku Charles Peter Mayiga, agambye nti Kabaka alina obulwadde bwa allergy bwe buli mu kumusumbuwa. Era mbu obulwadde bwa Kabaka bukula nnyo, bukuze nnyo mu biseera ng'ayambala masiki. Buli lwabeera ng'alina masiki, obulwadde bwongera okuba nga bukula ne bumutawaanya. N'agamba nti obulwadde buno obwa allergy bw'alina bumuviirako okulemerwa okussa, n'aba nga takyassa bulungi. N'abagamba nti yendabika eyo gye mwalaba ku Mmande Kabaka gy'afaananamu, mbu allergy ezo ezimuluma ezo ze zimuleetedde obuzibu era nga zimuviirako n'okuba nga takyassa bulungi. N'okufaananyiza ku butabi bwe mwalaba. Agambye nti byonabyona bye mulaba babuloga ebasaasaanya n'ebifuluma ku mikutu gy'emitimbagano bya bulimba. Mwena abalumiriza nti Kabaka yali obutuwa babamu obutuwa si butuufu okusinziira ku Charles Peter Mayiga. Speech ye badde nnyimpi nnyo teweza eddakiika ettaano ng'annyonnyola ku kiruma Kabaka era n'abuuza bannamawulire nti temutegedde kye mbadde munoonye kale ze mmaze ŋŋenze oyabadde Mayiga. Bwatyo bw'agambye. So ye n'abadde abuuza obulwadde ky'obuluma Kabaka, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga abagambye nti Kabaka ayina allergy ze zimukozezza, ze zimufaananya nga bw'afaanana, ze zimusiwusizza Kabaka. Buli mbeera gy'olabamu Kabaka binayo mize mulaba ku butambi, kati kugenda emabega kuddamu oliva ivinga obutambi obwo okuva gye buvudde. Mayiga atugambye nti omukulu alina allergy ze zimusumbuwa era mbu ze zimuviirako obutassa bulungi, era mbu allergy ezo zikuze nnyo mu biseera Kabaka ng'ayambala masiki. Nuzamugategeta kati bisigadde mujaribu za Mayiga nefe bwatu bwatukozeki bwatugambye. Era n'agamba n'avumirira nnyo babuloga n'atulagira olugambo nti tusaasaanyanye amawulire amakyamu n'amaboogera ebigambo ebingi nti Kabaka yali obutwa bya bulimba mbu tebiriiyo. Ebidde ebigambo bya Mayiga byayogedde ng'agezza okuba nga addressinga bannamawulire. Kati so n'olwekyo kozesa amaaso go nawe otulemu okubemu olabe allergy eziruma Kabaka, ati nga ziruma nnyo bwe ziba nga zisobola okumukozesa ne zimusiwusa okutuuka ku ekyo. Nze wasoma nnyo.